kati gwe nawe asaba omukisa ng'owulira mukama oyagala kulembera magenda go, owulira katonda oyagala obeere naye, without him ng'owulira tewali kikola. Naye nga njagala twala omukisa guno omulungi wange okuba nga nkwaniriza mu live talk show yaffe, live program. Enjoy that song, cause it's my prayer to you at this time. Abakolimira obifuto omukisa era njagala nnyo namuli gye nkyukira yonna kuno okuganja sikuzigulire nziki amulabeza yagala oteeka obugagga w'amawanga mu mukono gwange. Nakaimbako bwe kagenda mpola mpola ate mu background njagala okuba nga nkwanyizaako omulungi wange yakanneegattako ssaawa eno yennyini nnyini. Yes, good girl during Christian ate nga tutuuse Sunday, olunaku lwa Sunday. Njagala okwaniriza mukisa nkulabyeko, Ketra nkulabyeko, waliwo ate muganda waffe omulala naye gwe ndabyeko nga naye atuuse. Mwenna aba sharinze bannaye mbeebaza nnyo okwagala Joyce Pepper. Nawe nkwaniriza mwebale kusharinga mukisa sharinze, Ketra sharinze, Royce gwesana bakulaba. Naye nga bannange essaala eno evira ddala ku mutima gwange, omanyi omukyala ono anyimbira ennyimba, ennyimba ze simanyi mukama yamuwa mafuta ki, naye ennyimba z'ayimba it's a real prayer. Buli w'ayimba kubaako okusaba okuviira ddala weri mutima gwe. Wali oyimbyeko ekintu oba oyogeddeko ekintu naye nga kiviira ddala eri munda mutima gwo. So she's the one. Simuwana nti because she's my pastor, she's my mom, she's my friend. Naye bambi mukama yamuteekako ekisa era nsaba amwongere amafuta ago. Nange njagala okusabira omukisa nti ate mukama akulembere mu magenda go ku makya ng'ofuluma obudde omutuntu olweggulo. Naye nga essaala eno ngisaba, waliwo by'oteekeddwa okuba ng'okola g'okufuuka omukisa, there is something you have to do such that you can become a blessing to other people. Tukitegeera leero kye tugenda okwogerako kigamba nti kikyogasa eriyayo, kikyogasa ekitundu ky'obeeramu, ekitundu ky'owangaliramu. Mostly abantu abasinga okubeera wano tuli bavubuka. Trust me or believe, agree with me. Ebitundu emirundi egisinga
tuli wano ku Facebook abasinga tuli bavubuka. I don't think nti mwena abandaba wano muli above 45 years, no. You 45 and below. So tuli bavubuka. Njagala kubuza ng'omuvubuka mu kiseera kino. Hallelujah. Kikyogasa your community. Community yo e benefiting etya in your living. Gwe okubeerawo ekuganyulwamu ki? Ebiseera ebisinga neebuuza ngenda ne ntegeka omutwe ogw'okwogerako oba ekintu kye ngenda okwogerako. Seriously, I think about it, I get it and I think about it. Then after, ne nkisabira Mukama nnyambe kibeeko omuntu gwe kikwatako oba gwe kituukako atasobola okuba ng'afunamu. So, ebiseera ebisinga buli we ngenda ku chaachi, Mukama abanga eyategese nti njogere ku kino ekintu nfune ate okubikkulirwa okupya. Tukitegere abadde ku Lilian Joy, abadde ku Lilian Nakalyowa page, Facebook page. I think you are following the preaching. Nfollowinzeeko ku the preaching, njibaddemu njitegedde. Njagala okubuuza ogasa otya community yo? Oyinza okuba nga weeyita waakabi, nga weeyita mulungi, weeyita super power, weeyita super hero. Naye mu kyonna kye weeyita, oyina ensonga lwaki oli mu kifo ekyo. Don't think nti oliwo oba nti oliwo lwa nsobi, oba nti oliwo nti naye amazima toyagala. Yes, right now I'm talking mostly to the youth. Abavubuka, twetaaga okuba obulungi era buli olukya tusaba omukisa ne tugamba nti Mukama nyamba mpa omukisa nga akawimba b'okawulira bwe katambula. Tubeera twetaaga okuba nga tetuweebwa omukisa, Mukama atuyambe. Naye ate gwe abantu b'owangaliramu, abantu b'obeera nabo obawadde omukisa, bigambo ki ebifuluma mu kamwa ko? Which kind of words are you share with other people? Oyinza okwesanga ng'oli awo vubuse, oli mu myaka tugambe nti you're 18, you're 15, you're 16, kubanga 15 you're already a teenager. Oli mu egyo emyaka bwe gityo. Naye ng'oyina ebigambo ebifulumanga mu kamwa ko, obwana bw'abandi obuto obukwetoolodde, nga gwe ky'okola you're just spoiling them. Nga ne bwe bakuwulira ne bagamba nti omwana wa gundi wuuyo basobola okugoba. Bannange, tugenda kugasa tutya community gye tuwangaliramu? Saagala ogase community oli myaka 3, oli myaka 25, nga gwe gwe bayita jangu otukimira amazzi, nga bagamba kale bw'onaavaawo in case you're no longer there, ovuddewo oba ovudde mu bulamu bw'ensi oba okyusiza location, bagenda kumisingako ekintu kimu. Obadde obayamba obba kimira ku mazzi, obadde obayamba obba siza ku nku, obadde obayamba obba kubira ku misota, obadde obayamba obba vumira ku bantu ababataakinga. Gwe ng'omuwala tovuma ne bavuma, kati oli ng'asobola okuhayaringa ojja omuvumireko. Njagala ove mu kitundu mw'oli, ogenda okuvaawo nti Mukama akuggyewo ng'oyina history gw'olese emabega, ng'oyina omukululo gw'olese emabega, ng'oyina okugasa okunene kw'olese emabega. Tukitegeera, oyambye mu kulaakulanya obwakabaka bwa Katonda. Omanyi ekyo si kyerabira era sisobola kirekayo, kubanga that is part of me. I accepted Jesus Christ to be my Lord, my Savior of my life. But as long as we are living in this world, ate tetusobola kwerabira nti era tuli mu nsi. Kyojja okulaba nti ogenda kutambula, ogenda kusangamu abanywi b'omwenge, ogenda kusangamu abafuuyi ba sigala, ogenda kusangamu abawemuzi, ogenda kusangamu ababbi, ogenda kusangamu abakuba. Naye ate togenda bevuma, togenda badduka nti kubanga those people like that. Why? Nti ensi gye tutambuliramu tugenda basangamu. Tukitegeera, Mukama akuwa omukisa. Neyanza nnyo musumba Tadias, abantu abo bagenda beeramu mu society gye tutambuliramu.
bagenda beerawo naye ate tetugenda badduka bw'oba ng'oli muwala ku mulimu kw'oli mukama yakuplantingako genda sisinkana challenges ezisomooza ezisomooza obulamu bwo eziyimirira ng'okweŋŋanga oba babosi bo be ba raising against you bagezaako tugambe okukwana ebigambo bye bagamba weesanze omwana wa bosi ne bosi kwegamba ng'ate ne maama naye engeri gy'akuyisaamu si nnungi. But how are you going to behave? How are you going to act towards these people? Obulamu bwo ogenda butambuza ng'otya ogenda bagasa otya mu kiseera ekyo. Ate saagala okozesa eggamba nti you're so beautiful oli mulungi nnyo kubanga buli omu akwetamira nedda ogwo mwoyo ogwakugolokokerako tekitegeera saagala nnyo beera mu kitundu mu area nenvaamu nga bagamba during Trisha bannange tumuwonye no mba njagala nenvaawo nga bawulira they bamissing the part of me. Bwe kuba nga waliwo ekikolebwa ewaka wenyigiremu. Bwe kuba nga waliwo ekikolebwa ku kitundu golokoka. Osanze banno balongoosa bali ku bulungi bwansi ogenda basekerera obavume nti laba bano bye bakola tebalina byakola tebalina mirimu bambi balina ebyokkola. Ebyokkola babiyina. They have what to do. They have a lot to do. But y'okuyimirira nayo nje ekitundu ekyo ne bagamba nti tukole bulungi bwansi ne bagamba nti tukole bulungi bwansi ekintu kino kye bakola ate kitaasa gwe n'abaana bo n'abantu abakwetoolodde kubanga bwe mulwala ebola kolera ebintu bino ate bigenda banga bizikiriza bulamu. I don't know. Oba kyenjogera osobola okuba ng'okitegeera njagala tube nga tugasa obe ng'ogasa oli mu society oli mulokole olaba society gy'olimu ejjuddemu abanywi b'enjaga abaana ab'obulenzi beeyisanga bakazi pini teziva mu matu empale bazisibira eno wansi bambala bu body hammer kwegamba ng'atunuulira musajja munne n'amwegomba n'amulabamu ekitonde ekikazi omuwala n'atunulira muwala munne n'amulabamu ekitonde ekikazi kikyowulira mu ndamu gwe kikyowulira mu mutima gwo ogenda kugamba be bamanyi I don't care be bamanyi ebyo byabwe oba na oyina okugolokokwa obeeko ky'oyambala oyambazibwa amaanyi kubanga mukama ayina ensonga lwaki yakuteeka mu eriya eyo. Obeko the way out you can help these people to overcome the challenges they go through. I don't think whether you're picking me. Omuntu anagasa, omuntu anabera n'omugaso, tekigenda ba nnyo ku sente. Fine, let us say, wawaso ina family gye wawasamu. Ogaso otya mu family eyo. Ogaso otya mu maka ago gwe yafumbirwayo. Balamu bo bagenda kwevumanga. Muganda waffe yatuleetera mukazi kyono. She's good for nothing. She's useless. She can't do anything. Omwami yayekolera buli kimu. Obanga muyina engeri gye mukulaakulanamu. Muyina engeri gye muzimbamu obwakabaka bwa Katonda. Muyina engeri gye mukyusizzaamu famire. Omusajja. Emikolo nga gituuse gwagenda okusomba enku gwagenda okutema enku kubanga waabwe w'omukyala wo waliyo omukolo baafiiriddwa gwagenda okusomba enku omusajja gwagenda okukimanga amazzi mu kufiirwa oba mulumbe oba mu mbaga ng'ekyo kye bakwagalako mwami wa gundi akola ayina amaanyi ge gamaanyi g'ogenda okulaga. Jukira nkugambye kino tekiri ku ssente. Abasinga bwe twogera tulowooza nnyo kkola ennyo. Naye kiri upstairs ku bwongo bwaffe. Engeri gye tweridingamu. Engeri gye twekulemberamu. Ebiseera ebisinga tuvaayo ne tugamba nti njagala nnyo weereza Katonda. I feel like I want to serve God with all of my heart.
sagala kubeera nga ndi muntu omujeemu maaso ga Mukama, njagala nkole mu kiseera ekituufu. Mu budde obutuufu Katonda mwampitiddemu okukola. That's right. Naye oyinza okuba oli mujeemu ng'oweereza, naye ekifo ky'oweererezaamu si ky'olina okuba ng'oweererezaamu. Okola naye ekifo ky'okoleramu si ky'olina okuba ng'okoleramu. Oyamba naye abantu b'oyamba si b'olina okuba ng'oyamba. Obadde oyamba just because you want them to know you. Oyagala bakumanye. Mbagamba nnyo nti obulamu bwe tutambuliramu, bwe mba nga nvuddeyo nnyamba oba nkola ekintu, I don't do because I want them to see me. No. I don't do because I want those people to help me in return. It's as if I'm borrowing them. Nina chembawola. That's not the way we should do. Eyo si yengeri gye tuteekeddwa okuba nga tukolamu. Kola ng'okolerera obwakabaka bwa Katonda. Weereza nga weezimbira ennyumba yo mu ggulu. Yambala ng'oyambala ennyambala egenda okuweesa obwakabaka bwa Katonda ekitiibwa. Mu society gy'olimu, mu area gy'olimu, bakutunuulira omwana w'obuwala. The way you dress up tekiri ku ngoye za sente nnyingi nnyo z'oyambadde. You may look at me right now and you think nti bye nnyambadde bya bbeeyi nnyo. No, si bwe kiba. Naye yambala ekintu ekigenda okuweesa Mukama ekitiibwa. Be smart. Bakutunuulire. Kale sitaani ajja kukozesa bangi okusiiya. Leero mbadde mpitako mu kibuga, mbadde ne mukwano gwange, my sister Aunty Sue. Mbadde ntambula just because of my size. Omuvubuka ayina ekigambo ky'ayogedde. Ngambye bugambi, Mukama musonyiwe, omutaase era omusaasire. Kwegamba nti sitaani tajja gaana kukozesa bantu abo. Ajja bakozesa, sometimes bakujja kumulamwa. But watch out your footsteps. Engeri gy'otambulamu, engeri gy'oyogeramu, engeri gy'olyamu, engeri gy'oyambalamu, buli kimu ky'okola, manya nti oli ndabirwamu. Omuntu mw'asobola okutunulira ne yeeraba nti ndi kino. Abasinga nga Mukama akuwadde omukisa. We have our pastors here. Abantu babatunuulira nnyo ne balowooza nti abasumba ba they are everything. No, nabo baana b'abantu. Abaweereza ba Mukama nabo baana b'abantu. Sometimes bawaba. Naye mutunuulire engeri gy'atambulamu. Saagala obeere nga ye. Tinjagala mbeere ng'omuntu oyo. Why? Because tomanyi mafuta ate sometimes wagajja. Tomanya ngeri gy'atambuzaamu bulamu bwe. Tomanya ngeri Mukama gye yamusumululamu oba gye yamuggyamu mu nsi. Gwe saba Mukama akufuule eky'omuwendo. Saba Mukama akufuule ensonga. Oyimirire ng'oli wa mugaso. Ng'osaba okubeera omukisa, Mukama ampa omukisa mbeerera abalala omukisa. Mukama ayinza okuwa omukisa ng'omukisa gwakuwadde gwa magezi, gwa bwongo. Ng'ogenda kufuukira omuntu omulala omukisa ng'oyita mu magezi. Ngenda nendaba abavubuka. Ng'enyongezeewo myezi Yeah.
Nendabanga mamazima omuvubuka yandibadde akole yandibadde ow'omugaso. Jesus Christ, I used to love politics, nayagalanga nnyo ebyobufuzi, but right now ebyobufuzi ndabanga eringa geyena yakunsi abantu gye bayingiramu. Omanyi lwaki njogedde bwetyo? Ekisooka kati politics afuuse mulimu, afuuse mulimu. Inti omuntu kati agenda okwesimbawo ng'alina ky'abaza. Tetukyalina bukulembeze wabula tulina banoonya kukuza mbuto zaabwe, banoonya nsimbi. Kati gwe abadde ateekateeka okuyingira politics manya ki ky'ogendamu. Oyinza okubanga ebigendererwa byo n'ebiruubirirwa byo nga bikulu mu Katonda, by'amaanyi, naye ate abantu b'owangaalira mu bo kye balaba. Abantu kati bakola campaigns ne yeewola ssente mu bbanka ateeke mu campaigns kubanga asuubira nti bw'anaayitawo n'agenda n'afuuka MP obukadde bw'agenda okufuna bujja kuddayo mu ki mu bbanka. Naye ng'ate twandironze twandirabye abakulembeze just nga batuusa ensonga zaffe, ensonga z'abantu abali mu kulumwa eri gavumenti, ne bamanya nti ekitundu ki kitundu bbunga, waliyo obukyafu bungi, waliyo obumenyi bw'amateeka bungi, waliyo abanywi b'enjaga bangi, batandise n'olurepinga abaana. Kaakati bannange, ekitundu kino kigenda kubeera kitya? Bwe biba biremeredde kyamaani ng'ayogedde n'abantu ne balemererwa, ne kigenda ku kansala, ne kiva ku kansala, ne kigenda nga kiyita ku mitendera bwe kityo. Neka kati omuntu wazze omusango, mpaayo akasente, olumala okukwata akasente nga gwe maama atalina ssente oviiramu awo, ng'otandika okwekkiriranya. Yali alowoozezza nti munnange kangende ntereeza ekitundu, ndi mukazi mulokole, ndi musajja mulokole, ng'otuuka naawe ng'otandika okwekkiriranya ate oba gundi akola bw'ati, gundi akola bw'ati, gundi akola bw'ati. Omuvubuka, tuyige okwevaluinga. Tuyige okwevaluinga. Learn to value yourself. Oli kintu kya muwendo nnyo. Ate Mukama akuwadde endowooza n'okutegeera. Ky'ova olaba teyakufuula kasiru. Ky'ova olaba teyakufuula muzibe. Ky'ova olaba teyakufuula kiggala. Yakuwa senses zonna nti zikola. Owulira, oyogera, otegeera. You can sense. Naye ate senses zo zikoze otya? Omubiri gwo ogufuze otya? Buli ayitawo n'omwakirako. Ate n'abawala twaka. Not only men, but also ladies. Twaka. Gundi n'ayitawo n'ageeno n'omwakirako. Gundi n'ayitawo n'addeno n'omwakirako. Bannange ndabye boda ate yakabi. Is that the way you are trying to value yourself? Kubanga munnange ekyo si kya buntu. Tolinaako stage, tolina program. Kumakya opulaninga ngenda gendako mu church, kati nno ne church wagifuula rutini nti Sunday oyina obeerako mu church, wabula togenda nti oyina ennyonto, oyina okuyaayaana kwa Mukama.
nti nina obeerako mu church si lwa sande lwokka wabula nina okuyaayaana mbeereko mu presensi ya Mukama. Sawa bwe ziti sawa zakumakya wa planinzi olina okugendako ku church oveeyo anti rutini bagenda basabisa muveeyo oveeyo ng'otendereza omusumba abuulidde ekigambo nkiwulidde era nkitegedde. Bw'ova ku ekyo olina planing endalabako ku gundi, gundi ye ali ku mirimu gy'akola tatambula oba ali wakaawe alina kyakola. Ye plani ze z'alina ngenda kkeera ngende mu maaso ga Mukama oba mmale obudde bwe buti ngende mpereze Mukama mpiteko ku mirimu gyange ngende waka mbeeko n'ebyenkola. Gwe plani zizo z'olina zaakukyala muvubuka muvubuka gwe oba muntu gwandaba olwedde oli mukyala oli mufumbo okukyala kyala okunoonyamu ki naddala mu biseera ebya COVID bino. Recently omukulembeze w'eggwanga yabaddeko ku lunaku olwokutaano eyo mu mambuka alina engeri gye yakudaaliddemu abantu alina engeri gye yabakudaaliddemu nabadde nkola story yabagambye mwebale nnyo kuyita mu biseera bya COVID, mwebale nnyo kutwebazanga kukola. Nabagamba ffe tubaddeyo COVID nga gyali emirimu egimu gibadde gyaggalwa naye ffe tubadde tulima. Kituufu ayinza okuba nga abadde talima oba nga abadde agendangako mu nteeze oba nga abadde alina abakozi baatuma, naye kaakati ggwe ali wano toyina nakataka mu kibuga, oyina ettaka mu kyalo litudde, tosobola kugamba nti kannimireko, tosobola kugamba nti oba kankole this kind of farming, okitegeera? Naye ng'olina abagenda okutuuka bakusabe, ye bw'akutunudde atagenda lowooza nti tolina, ajja gamba anko neetaaga kino ne kino, taata neetaaga school fees, naye otudde just because emirimu gye wagyokola baagiggala na kakano teginnaba kugulwawo. Tutunuulira abazadde dilemma gye balimu right now, dilemma ya school fees, dilemma ya registration, kyebayitamu si kyangu, kyebayitamu right now nti wabanga bagenda kuyamba ba gavumenti babasasulireko ate aba private ki kyebagenda okukola? Water bills ziriyawo, ez'amasanyalaze ziriyawo, school fees ziriyawo, registration yaliyawo, byonna bitunuulidde gwe ogenda kwetuga? Thank you my dear love. Ogenda kwetuga? Inti kubanga amabanja gakujjudde basinga bafa. Naate ofudde wetuze ogenza obulamu bwote bunnatuuka omwoyo gwo gulazeewa. My dear brother, my dear sister. Tutandike kigambo kya kwevaluinga, tutandike kigambo kya kwetayimu kodinga. Omanyi nti nnina zuku kasaa bweziti. Njogereko ne Katonda wange. Aha, Mukama yampita okubuulira enjiri. Ndi wa street. Yes. Njakera. Hello sister. Ngendo bakusawa nya. Mbuulira enjiri. Cross it. Press it. Press it. Has refused? Okay. Just put it down. Madam Nina, gwenjogerako naye, I'm so sorry about that interruption. Naye kye njagala okugamba nti oli mukazi oli musajja mubuulizi wa njiri. Jukira bwe tuba tugenda okulumba street, bwe tuba tugenda okulumba dotudde, ebyalo byonna bye tugenda okuba tulumba, bye tugenda okulumba, wali baye afugirayo. Wabayo w'amasaza afugirako kati togenda kugenda okirumbe bulumbi kubanga walokoka. Ojja genda otwaleyo akatweko olumbe obeeko bw'otolosa, sitaani agenda kuddiza bakafa yakube. First
kola time table yo genda tambula otyo olunaku tie ngenda kubulira enguwa mu kitundu w'ekitine w'ekiti enjiri okay ngenda kera nsoke nsabe bwe mara okusaba aneweyo maso ga mukama toba akoti ono na I'm still busy bye. Jemba denjaga loku gamanti. Bomalo kera nyoga mkwano gwange. Omanyiza katonda wange muita katonda wange muita mkwano gwange muita tata wange. Nomalo mugamanti mukama lero ngenda wano. Nsabo nkulembere. Ogenda kusaba uwamba abama sazo kuwate bulichimucho nechifugira yo moyo gwo. Obuwonge mu musayi gwa Yesu Kristo. Ogenda ogenda yonga na uonywede. Omubi wabana agenda okubba. Chasoko kola soka na agenda na kola plani. Nagenda ngakola mappingi omumala bakukubuke yetalatala bwatambula bwayambuka bwakirira temumanyi kiche kikyaliko have you paid? Yes. Alright. Tomanya waje atambulira nga yakola ka spiritual mapping ke amanya nti ye kino kyenneetaaga ngenda yitaano bwe nti olujiba alukola bwe luti ngenda kozesa kino ne kino okumenya nalabye amawulire waliwo ge nalabyeko ababbi bazze ne bamanya kamera ziri wano babadde bagenze kubba mu hardware ne bamanya kamera ziri wano ne bagenda nga bakuba kamera zezo ne beerabira oba kye batamanyiza nti munda waliyo kamera babadde bagubuka ne beekejja ne bapanga emikebe gya langi ne bapanga ebintu bingi nga batunuulidde ne ng'akalira babavubuka abalungi bwe bati nze waliwo wano ku kitundu abasajja babiri be neesibyeko be mbuulira enjiri mbalaba nga bavubu basajja balungi they look good very handsome men naye bakera ne banywa buwalagi bekatankira akawalagi ne batandika okukima amazzi ku kitundu nenga omutunuya n'ogamba bannango naina famire mukama singa omuyamba era nze manyo babulira enjiri nemala ne mugamba yatula ate nabo bagezi ogenda n'omugamba kwata mu kifuba kyo gamba nti ayi Yesu nzikiriza tombuulira ndeka sijja kulokoka nja kulokoka edda naye tomanya biro na biseera tomanya biro na biseera mu damage z'oyambala why is it called damage nakugambye nti tuli ku topic egamba how are you benefiting your community ogasootya ekitundu ky'owangaliramu twagala nnyo emirembe egijja emirembe emipya I don't fear to hate me I don't fear to chop me I don't fear to leave me as long as I'm telling you the fact and the truth as long as I want you to move in the right direction I don't want you to first knock yourself and you remember that you had to jump. Olabye we jinja. No. That is not good. Echo siche chintu echiru nche tuteke dote amidamu. Miria. Nina Masko. David Insereko. Mokisa Brenda. Ketra Karo. Olimu kutambula mbula mbua wensi. Bulimule mba ugujia gwego wanampa guo yingiridamu. Kati waliwo mu byebiruma abayaaye bayaaye bebani abayaaye buli mulembo oguzze buli akapya akajja ku social media fe ne tukakoppa nze mulimu ebintu bye sitakola mulimu ebintu bye sitakola I don't know the hidden meaning the hidden agenda eri mu kintu ky'okukola ekintu ekyo awo woli obupale bwa damages bwazze n'ogula damage ebisambi byonna biri bweru bambi you're very beautiful olabika bulungi oli muwala mweru naye nga damages ebisambi byonna biraga biri bweru gw'olowooza lwaki mukama yatondanga yo paati einabeera munda nawe weekubemu tochi mutima ofumiitirize oyambadde amabeere gali bweru olowooza lwaki it's part of your private parts. Chitundu tundu ku private parts hizo. Na ye was exposing. Omanyi gwe engeri gy'otambula mu bameka b'ogenda okuleka nga bali ku last. If I talk of last,
ngamba kigambo kwaka ogenda baleka nga baase babumbuze ajja komekereza agenze kaana akato abatannasumulwa mu nsi tulina bangi agenda komekereza agenze kaana akato agenda komekereza agenze ku nva enva z'abandi mwana muwala wayiseewo yina ekisambi kyeru kinyirira mwana muwala wayiseewo yina entumbwe mwana muwala wayiseewo ebbeero lipampinze liri bweru nyina mikwano gyange gyenna menasinkananga mbulamu ng'atambula nga bagenda ne apika amabiri ne gabeera wano ne gabooga ate nze bannange era nga nkutunda ne nkugamba kiki kyoyolesa ki kyolaga omanyi abakazi abalina amabeere amalungi naye nga bagabika. And some of these guys, they don't want to look at our private parts. I'm aware it's part of private parts. Agatunulia na gamba katilaba ono chicha ayolesa. Ebigambo bya furumia mumutima guwa mundaye nga. Like their curses towards you. You dress to kill it. Oyamba doji kubye. Ogenda chita. Naye nga mu mutima gwo njagala tubeere abavubuka abakazi abasajja ba Katonda ab'amaanyi abawulize b'ekigambo era abakozi b'ekigambo ate bw'oba owulira n'ogonda mulimu abantu abalemesa bannaabo ogonda bayirawe n'oddawo ne weekabyakaby'obuziga kale bannange saamanya kale nakola ntya naye nga banno baakugambanga gwe n'olowooza munnange oli waakabi mukama yakuwa figa wamalayo gwe weegabangula ku kyalo gwe nga gwe mugaso gw'ogasa ku kyalo that is the only value you have someone bw'agenda ku lasti ye aga naye akawala kayinga ate weemenya nze nja kwogera nako olowooza keetaaga ssente mmeka jesti 15 mutwalo gumu ng'otwala okimanyi nti omubiri gwo yeekaalu ya mukama bayibuli etugamba akamwa ko olulimi lwo bye lufulumya bulamu oba kufa engeri gy'oyogera gy'oweeragulirako eri obulamu bwo it can lead you either to progress to success or to failure. Njagala tubeera abantu ab'omugaso abagasa. Engeri gy'otambula mukama ng'akuggyeyo yinza okuba nti tobeera ku social media n'oyogera, tobeera ku TV n'oyogera, tobeera ku radio n'oyogera, but nga mu society mw'obeera, engeri gy'otambulamu mulimu abaana abali myaka emitoototo abakulaba. Bwe bakulaba ne bagamba I feel like I want to put on like that lady the way Milia dress up kinyumira kinkolera engeri gy'ayogeramu mpulira ng'enkolera ayinza obutavaayo n'agamba nti mukwano gwange kino ne kino ayinza obutavaayo direct naye nga muli munda mu mutima gwe engeri gy'ogwamu n'ogisaidi nga n'ogamba nze nsazeewo okugwa nga kigenda kukosa bangi emitima kigenda kuluma bangi obadde otambula nga buli omu akutunuulira akwenyumirizaamu out of the blue ne bakulaba na lubuto ate munnange tetuswala tetuli bafumbo ne tutandika okwepostinga I thank God for my pregnancy. Kati luwezezza emyezi bwe giti. I thank God yampadde omwana. Omwana ayiseewa. Ayiseewa. Leka bakutunuulire. Bagambe byonna bye bagenda okugamba. Bagambe nga bw'okulidde ku lujja kula naye ng'okulira ku lwa Yesu agenda kuviira yakolera eky'amaanyi era bajjaga abannanga obuwala bwesirisa kale mbadde nkalaba nga kasirisa nga mwegomba ebintu byakola
nikati ate yafunye akyo olubuto munnange nga n'ekisajja ekikufunisiza olubuto kituuse nekikuddukako nekikulekawo nekikujolonga nekikufutyanka nekikuvulunga ate nza use the terms of Luganda. But I think my friends who are not Baganda, who are following me, can understand what I'm saying. Let us not be desperate. Just because you've seen so-and-so has got married, just because you've seen so-and-so is a mother or is a father, you're also yearning to get a child. You're saying that you're growing fast. You're not God. God has a reason why you're still existing. Wait on God's timing. Wait on God's voice. Mulindirira akole mu kiseera kye kituufu. Ate era bw'abanga akuwadde ng'agamba, this is your time. Be humble. Weetowaze. Zuukuka. Golokoka. Kola ekituufu ky'oteekeddwa okuba ng'okola mu maaso ga Mukama. Mili yangamba nti nze, if I find my friend putting on empale, tukoma awo, Mukama ansasire. Simanyi oba kwepanka. It's not kwepanka. You never know sanga Mukama gwe yajigana. You know, I'm really small. I'm not so small, but I'm small. Erecho chebaliza Mukama. Atenti sanyukiramu. Mubutono wange. Na ye oyinza okwesanga mu butono bwaffe. Jukira, noyambala akapale ne kakwata, sijja gamba nti sambala nga ku mpale na zambala. When I was growing up, I used not to put on panties. Ne kale nayambala nga bushetsi, engeri gye nakulanga ne ba brother bange bombi balenze, and I used to play football just because I grew up with boys. So I could do something to fit in them. Ngebintu byenkola njagala nange fitinge mu bo. I could climb trees. Kubanga banjigiriza nti omuntu asobola okulinnya omuti. So nange nalinnyanga emiti, nasambanga omupiira. Mukama yali kale, Mukama yampa, he gifted me with so many talents. Kati ekyo kye nakolanga natuuka, mama waffe yali si muntu atukiriza okwambala empale, nine baganda baffe abalenzi, naye nga sitaanya anaawamba. Yatuuka n'atuwamba mikwano. Ne tubeera contented nga ba brothers empale bazigula ne bazituleetera ne tuzambala. Naye one day, waliwo abawala be natunuuliranga, ng'omutunuulira magulu ali flat tekuli yadde hips. Amagulunga you can see through. Olusinga n'empale ziri transparent, but you can see through. Botunule itamu bweti n'olaba ekiri eri. Bible yatugamba omukazi teyefaananyirizanga ng'omusajja, tayambalanga ng'omusajja, n'omusajja toyambalanga ng'omukazi. Tosiba nviiri. Naye ffe tusiba enviiri. Abamu ne twefuulira ddala abakazi. Bade njayogera ku ekyo, ng'otunuulira omwana muwala n'olaba amazima nga omuwaatu oguyitiddemu ddala, oba nkyawa mukwano gw'azambala. Naye mudda ojja mmanya lwaki nakikugambanga. Ojambala n'ekumima n'ekusiba, emisuwa ne giba nga tegikyasobola kufulumya obutuli obuli ku mubiri, ne buba nga tebukyasobola kufulumya mukka gwabwo. Genda kungamba, mulimu bannaffe abakola emirimu nga jjo gikwetaagisa putting on something very long. Oba bano abawalampa emiti gy'amasannyalaze nga ye it's okay. Ayina okujambala. Abasirikale nga it's okay. Ayina okwambala empale. Naye mulimu engoye ze twambala nga butwa eri obulamu bwaffe. Nga butwa eri obulamu bwaffe. Tukitegeera. Ng'ojambadde ekumiimya tekukkiriza kufulumya ntuuyo. Sorry. Amasavu ne gabeera muli, ne gakwata omubiri gwo,
notandika okufuna endwadde z'otamanyi, notandika okufuna endwadde z'otamanyi, weebuuza naye bino ebirwadde kiki? Kumbe weegulira obulwadde, abanywa omwenge, abanywa simanyi buwalagi weegulira obulwadde, abafuweta sigala weegulira obulwadde. Kakati buli kyokola manya nti wandiyagadde owangaale, ate buli kyokola manya nti omwoyo gwo, buli kyokola manya nti waliyo kamera ezitangaaza ezikulaba. Abamu beebuuza, abantu abamu bambuuza, where do you call yourself good girl? I don't call myself good girl, but people calls me good girl. People I live with, people I associate with, that is why they call me. And I decided just because where I used to work from, the way I used to do my work, my bosses could say, indeed, this is a good girl. The way she presents herself, the way she does her work, the way she conducts herself, they could call me good girl. The people I used to live with, oyinza okundaba n'ogamba nti omubiri gwange munafunafu, naye ate sigenda kwevuma lwakikula nti oba I look to be weak, naye ate nsobola okukozesa obwongo ne nkola Mukama kyansuubiramu okkola. Kati eryo erinnya y'engeri gye lyajjamu, ne batandika okumpitanya good girl. And that's why you hear me saying I'm good girl Dorintrician. Dorintrians are my name. Then good girl, it's like something ekintu omuntu kye yaleetana n'akimpa n'akinteekako n'aki embracing in my life, ate ne nkyenyumirizaamu nti mu society gye ntambuliramu bwe nnali nkula, waliwo yavaayo n'ayogera n'agamba nti abawulirako ku bujulizi bwange sometime back when I was testifying for the Lord, waliwo yavaayo n'agamba seriously abo abaana ekyalo kye bakuliddeko I don't think it banaavaamu omulamu banaabeera abantu abagasa. Ne bagamba nti bajja kufunira embuto ku lujja bajja kuzaala. I rebuked it, ne nkirebukinga ne ngamba will not be like that, let others be, but me and my family. I was still young, but I could stand and pray for my family, for my people, for my life. I was like, tetugenda kuswaza linnya lya family yaffe, tetugenda kuswaza linnya lya maffe. Slim a lot. Hey, zinga mutya nnyo. Natyanga nnyo olubuto. Ejo kyanyamba okwekuuma. Not because I'm not beautiful, not because I don't look good, not because I'm not appetizing, nti omuntu ayinza okulabako, nedda si bwe kityo bwe kiri. Si nzaalabika obubi ennyo, era guys could come. Naye nga nnyina mission wa gye ndaga, nnyina entiisa munda mu nze, nga ngamba naye ne nfunira olubuto ku lujja. At this very early age of mine, what will I tell my people? Ngenda bamba swazizza, ate bwe namala okulokoka ne mmanya value gye nnyina mu Kristo Yesu. Nze nali simanyi nti ne ba agents abakyamu babeera mu makanisa, nedda nali mmanyi nti tulina okubeera nga tuti ekigambo kya Mukama tutuukiridde. Nali simanyi nti obwenzi busobola okutambula mu kkanisa, ne twebuzaabuza ne twekkiriranya ne tulowooza nti kye tukola kye kirungi. Nazze nzize madde nga ndi totally down. I never wanted to come online. Nate ne mmanya nti kino ekimpushinga okuŋŋaana okujja online okubaako kye njogera. Maybe I'm going to speak to someone. Ngenda baako ne gwe njogera naye. Kaakati bwe neesirikira eno ne ŋŋamba sigenda kwogera. Wagenda baawo be nziyiza. Naatera okufundikira gundi yaffe ey'olunaku olwaleero, kansooke njogereko n'abantu abali mu relationship. Temuli bafumbo naye nga muli mu relationship.
mweraba kitufu sijja kugwa nnyina mukama kitufu oyinza obutagwa naye ate jukira nti mukama agenda kukolera nawe ng'oyanjuluza omutima gwo nobela hambo n'okkiriza Katonda akolere oba waliwo ategeera kye ŋŋamba you can do a watch party mukwano gwo naye n'asobola okugabana ku kyetu sharing okitegeera sireko yenna alaba ku Dalton amugambe tankubira ndi online kubanga ku Dalton let him stop calling me because I'm online at this time naye nga tugenda maaso nina ekintu kyembadde njagala baga amadde njagala twogere ku kigambo relationship abali mu relationship saweni abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi temuli bafumbo naye nga muli mu relationship mwe mutambulira sanga abasumba bamanyi emikwano gimanyi mutambuza mutya relationship yammwe mwakkiriza mukama mwalokoka mwe abebbiriza jjukira bwe tuba tukuba ebirayiro tugamba leero okusooka leero mugenda kutuuka nga mwe mwasooka dda omuwala weeyisa otya mu relationship yo yegwe agenda mukangende nkwolezeeko engoye ate oba bambi aladde ate oba bambi tawulira bulungi kangende mwolezeeko engoye ze ebinaavaamu ng'amaze okulozaako binaaba birungi eri omutima gwo you're going to become heartbroken natandise mbagamba tuli ba muwendo muleke yeyoleze engoye ze bw'olituuka mu time ojja kikola abasajja oyina kyokola ekikupreparing okulaga nti ogenda kufuuka musajja mufumbo oba gwe oli awo oli mu kwaka bwasi oyina kyokola ekikulaga nti naye ogenda fuuka musajja mufumbo oyina kyeweetegekera ennyambala yo gikyusizza mindset yo gikyusizza engeri gy'obadde otambulamu gy'obadde oyogeramu gy'obadde weekoza abantu b'otambula nabo kati manya waliwo omuntu gwe walaba ye akuwa ekitiibwa era bw'asanga nga obuwala bukwatirira bw'asanga nga ebigambo bye mwogera bye mufulumya engeri gy'osekamu gy'olyamu kigenda mumalamu amaanyi abasinga tujja ne bakuyita kunaabuuko bakuweebuuka magezi ne twekkiriranya oba n'owulira nga infact owulira tokyayagala nkujja kumpi na muntu oyo naye nga ebikolwa bye abamu bafiiriddwa n'omukisa omuwala gw'obadde osuubira mukama gwe yakulaga nga ye empisa ziganye okukyuka akufudde bbanka buli kaseera gwe gw'asaba ensimbi
You know madde ate njagala ye ez'enviiri, ate madde njagala ye eza lipstick, ate madde ngendako mu kyalo, bwe wali tonnafuna musajja oyo wali toyimirirawo. Bw'aba akuwadde nga muli mu relationship it's okay. Zitwale naye ate tomufuula banka, tomufuula machine, tomufuula wakusabiriza. N'abasajja ennaku zino bakyettanidde. Omuwala ali ku kyeya akola buli kaseera gw'asaba ensimbi. Oluusi ng'amukuula bufuuzi bange. So nga tutambula twesabire nnyo tusabirigane. Ate tumanye nti kati Mukama akujje mu ddaala liri ery'obwasinga ery'obutayagala kunaaba ng'ogenda kwebaka ery'okusenya omulundi ogumu mu lunaku. Nti kati ate olina omuntu gw'ogenda okusisinkana bulamu bwo. You need to change. Weetaaga okuba ng'okyusa ate n'okyusa n'abalala. Bamanye nti gundi abadde si wa buvunaanyizibwa, naye okuva we yalaba, okuva we baamulaba, okuva watambula n'omuntu embeera ze zaakyuka. Olugambo lw'abaddemu okuva ku makya mpaka ssaawa bwe ziti yakyusa, si byakyatambuliramu. Kati ate muntu wanjawulo, ayina kyali ekirala. Naye oleme kulaba muntu wamufuna. Abasajja abamu tebaagala mpale, twayogedde ku kigambo ky'empale. Tayagala kulaba mukyala we mu bumini. Abamu twakula bubi, ennyama etujjudde buli wamu. Naye ng'ogenda kwambala weemanyi omubiri gwo bwe guli, oyagala nnyo zifitingi. Naye ng'ogenda kwambala zifitingi, amazima nga tegenda outfit tegenda kuvaayo bulungi. Kati bwe weetegeera nti ndi bwe nti, manya olugoye olusuutinga, olugenda okunyumira, olugenda okuleka ng'oli wa kitiibwa. Ate tuyige okugonda. Omuntu agamba naye ennyambalayo tenkuba tennyumira. Ngeri gy'oyambalamu nga gw'ova akanyala. Wangi sebo. Onfaina way. Good. Do you know this person? Actually, I'm seeing it for the second time. Yeah, but you have a chap eyes. Yes. A minute. Yes. Now, last time I was talking to you concerning this, that UTI sort of thing. Yeah. You first bring this. I bring, yeah? Yeah. But which one is stronger? All of them are stronger. Yes, they are good. First bring. When you are, when these things are strong, I'll get for your market. Of course. To not here, very far. Very far. Yeah. It's what I'm doing. I don't want to give you something which will not cure you or which will not do good. We are almost okay. We, my family, I don't know. I have another woman, me, and another one there. It will work on you. Now, how about for this in asthma? Asthma, I have it. Is it also here? Yeah. Let me see it. This one is how much? 20. Yes. So this one is like what? It's a powder. Powder. That one, leave it, the other one, powder. But can it cure well? Once you follow the instructions, yeah, you use it well. Then it is now, you are the one to boil. This one you are the one to boil. To boil, eh? Yeah. The one to boil. But have they tried it? Yeah? Have they tried it? They are taking it. Do I take this one or I take that? Because I'm also having it. Or first I try this one. Yeah, you can try that one. After, you can come back for this one. Yeah. So I'm going to start like motorbike, movement on motorbike. So I'm to take this thing thoroughly. You need I'm going to take start it using a motorbike like these days. You know, I don't need to sit. And my asthma, I don't like it, but at least it gives me, it started me long time, which is a transfer from somebody alone. Yeah.
But I yeah, it is. Yeah, I can even run it. I do exercise, do everything. But of course, you need to treat it. Yeah. You never but know. It has taken long. Yeah, you never know one time where it can cause you troubles. Yes. When we grow, we weaken. Eh? And these days, it is bad because there are some of these, like you say. Some of these drinks, these people in Uganda, they make like kituzi. The moment I take them, when I'm normal, this is the day I was coming here. I was normal. On the road, I say, let me test. Oh! But when I did not take it, I have no problem. So, how can I take it? This one. I'm going to take first this one to confirm. How can I take it? The road. So, when you're taking it, you first have to eat. Yeah, you first have to eat. You say it is strong. Yeah, it's strong. Then you take a half a glass. Half a glass. Yes. Which kind of glass? It might be these glasses. Or like for this size. Yeah. Yeah, you take a half of it. How about there's a cup for drinking water is around like. It's a glass like this one is like red in color, but not big. Yeah. They come like this longer. Yeah, you can take a half of it. It is not big. Yeah. I understand it. They are plastic, but they are long. I know. So you can take a half of it twice. Twice a day? Yes. Hey, let me try yours. That's fixed price. Yes. Let me try. These Muslim, all these witch doctors. I'm a born again Christian, and what I do, I do pray for my things. Yes. So, let me get you a couple. How many can I take?
pay someone, find someone, like, things have been, like, they have been working, and they have to get, like, 5 meters, or get 5 meters, too. Baganda bange, munsasire mikwano ab'oluganda. I had to first attend to my customer. I had to first attend to him. Then, nensoka mbaddira. Twogedde bingi. Sorry. Ne mbalekera akayimba kabadde kalungi nnyo. Natandise mbasabira mukisa. Ate era nga njagala era Mukama abampeera omukisa. Nawe obeeko gw'ofuukira omulala omukisa. I want you, I want God to bless you, that you also yourself, you may become a blessing to other people. And also them, they become a blessing in the understanding, in the knowledge, financially, in any way that God will use you. Why don't I sign out? Why don't I sign out? Munsasire. Okwogerera mu programu okusooka otokola biki, but nga tuweereza Mukama ate Mukama bw'akuwa omukisa toguzannyiramu, oteekeddwa okuba ate ng'omuweereza. Njagala okugamba nti olwaleero weekube mu ttooki, genda otuule weekube mu ttooki mu mutima gwo, ogambe naye amazima ndi wa mugaso, ndi wa mugaso, nnyina engeri gye ngassaamu obwakabaka bwa Katonda. Okitegeera. Teka. Weebuuze, olina engeri gy'ogassaamu obwakabaka bwa Katonda? Olina engeri gy'ogassaamu eriyayo? Are you inspirational? Abantu bwe bakutunuulira, olina engeri gye bakwegombamu? Waliwo ebintu by'okola ne bawulira nti yes. Tubeere bulungi, Mukama abampeere omukisa kale.
Ferum.